Abantu be Kampala njagala obbagamba nga bwe mbadde sipiika ebbanga lyonna nga bwe nkoze emirimu mu Kampala ntambudde Kampala manyi obuzibu bwa Kampala era ndabye gaapu we nsobola okuyingira. Olwaleero ndi wano ku kitebe nzize okukima form ya expression of interest era ngifunye ngenze kugijjuza sigwe muri gwange ogusoose okwesimbawo meaning obukwakulizo bonna obuli mu form qualification zonna ze beetaaga ebisaanyizo byonna nze abirina tewali mulala abina mu constituency. Olwaleero nzize wano okuwaayo okusaba kwange ng'omubaka wa Parliament wa Lubaga South addako. Era nga negwanyisa ekifo ky'obubaka wa Parliament wa Kawempe North Constituency. Tuyina okulaba ng'eggwanga lyaffe ligenda mu maaso era bw'oyogera ku Nnuba Mathias $10 oba oyogera ku term limits. So kati ate nga abavubuka baffe mu kitundu kyaffe ebizibu bye balina okuva emabega n'okutuuka essaawa yaliro okuba nga tebalina mirimu kye kizibu kye njagala okusookerako. Nzize okulaba nga ndeeta fomuzi zange nga nesimbye nga leero C5 kansala Makindye division era nga nzize okulaba nga nkyusa embeera y'abantu. Ndaze okwagala kwange omulundi ogwokubiri ndaba nga eno option Uganda gy'erina eteredde eri ku mulamwa eyinza otutuusa ku nkyukakyuka Uganda gye yeetaaga.